Kusanga sato ezokumacha abayizi bano abesasulira bakungaanidde ku main building e Makerere nga baagala kumanya lwaki yunivasite yagala kubasasula ssente zonna mu bbanga lya wiiki ssatu. Tewaayise kiseera kinene omubaka wa pulezidenti mu Kampala Aisha Kabanda n'atuuka okugezaako okuwoyawoya abayizi bano basobole okukakkana. Oluvannyuma beeronze mu bannaabwe basisinkane ne poliisi wamu n'abakulira yunivasite okusobola okugonjola embeera. Kyokka olukiiko poliisi etegeezezza nga bwetwalagala mu bannamawulire ekintu ekijja abayizi mu mbeera. Balemereddwa okukkaanya abayizi kwe kufuluma ne bategeeza bannaabwe ng'okukkaanya bwekulemaganye era olwo abayizi ne basalawo okwolekera paalamenti. Bwe batyo batandise olugendo lwabwe nga nabo bayise wansi wa butimba bw'ekikomera kya yunivasite okusobola okutuuka mu kkubo eddene. Bano bagenzi bateeka amayinja n'ebiti mu kkubo mu ngeri y'okwekalakaasa. Batuuse Wandegeya ne bakwata oluguudo lwa Buganda Road kyokka poliisi etuuse ekiseera n'ebasalako era awo ttiyaggaasi n'atandika. Abayizi bakyusiza ne badda ku Bombo Road batambule nga boolekera Kampala Road okutuuka ku paalamenti kyokka eno poliisi nayo n'ebatayiza ne bakuba mu ttiyaggaasi. Ebaddusiza okudda Wandegeya boolekere yunivasite gye baavudde. Bwe batuuse mu yunivasite munda ne baddamu buto okwekuŋŋaanya okwolekera poliisi y'e Wandegeya gye badde bagamba nti bannaabwe bakutte gye babasibidde. Poliisi nabo ne baziyiza era abamu ne bagikanyugira amayinja ekidiridde gabadde masasi. Bano babadde bakutte n'ekinyonyi kikaloli kyebapaatisa erinnya erya Ddumba. Poliisi etegeeza nti mu kutwalira awamu tewaddewo bayizi balumizibwa era nga ne bakutte babadde bagenda kuteebwa. Kiri kintu kyonoonese oba teri muntu atuusiza ku gundi injari abe tubadde tukute tubatadde. Ayogera yunivasite Rita Namisango agamba nti abakulira abayizi basabye ekiseera eky'okusasuliramu ensimbi kyongerweyo era yunivasite n'ekkiriza nga talaba nsonga nate lwaki babadde beegugunga. Abayizi babawadde wiikisi bbiri mwe balina okusasulira ssente nga bwe basabye era nga kino kigenda kukoma ku Lwokutaano nga 27 March omwaka guno. Bwe tuviiridde ku yunivasite ng'embeera egenda edda mu nteeko.